Mugamba mutya abaagalwa abalungi abeekuumira ku Ssenga Faith 256? Mbaaniriza ate nate olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira engeri gy'osobola okunyonyoogeramu omusino paka bw'otuusa omukyala ku ntikko. Omusino guno eno oba ngambe nti tugukwata bubi, oluusi omuntu n'abeera nga waliwo omwami yaŋŋamba, "Senga, mukyala wange tayagala mukwata ku musino okuggyako ye nga yeye like yeemazisa, naye bwe ngezaako okwagala okumuyambako abeera tayagala." Naŋŋamba n'ekirala, "Senga, lwaki mukyala wange tatuuka ku ntikko mpoziko ne bwe muzina styles mmeka, aba ayagala ye adde wali yeeweeweete ku musino?" Ekyo mu bakyala ninza kiyita kwemazisa, naye omukyala singa oyiga engeri gy'omunyonyogeramu omusino ogwo obulungi, talinza kukiyoya. And n'ekirala, ffe ng'abakyala, ebitundu 75 ku bitonde ebikyala oba mu butonde bwaffe, ebitundu 75, abakyala abamala oba abatuuka ku ntikko balina okuba nga banyonyoogeddwa omusino oba nga baweeweeteddwa omusino ogwo. Gukola role nnene nnyo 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 okutuusa omukyala ku ntikko. Kyova olaba abakyala bangi tebatuuka ku ntikko. Lwaki? Ti omusino gusuuliddwa, enfuli tezifiiriddwako. Mu abaami mufa ku kituli, kasita oyingira n'ozina gwe n'omala, ah, ng'ebisigadde ogamba mu abamanyi mwesootinge. Naye waliwo engeri nnyingi nnyo ezisobola okukozesa, gye tusobola okweweetamu oba okunyonyoogera omusino ogwo ffenna ne tubeera nga tufunamu. Wabula bw'oba ng'oli muntu nga anyways, kantandikire ku nsonga eno nti oba onaatera okuba oba onaatandika omukyala, togenda straight mu manaye oba straight ku musino. Omuntu osooka muteeka mu ki, mu mbeera. Emmana eyo n'ebeera ng'ejjirira oluzzi olwo olusooka lwe tuyita amaziga g'emmana, ne gasooka gajja, oba ga amazzi agasooka okujja. Waliwo amazzi ago agasookera ddala okujja, emmana yonna neetoba nga tetobye wano wabweru, naye nga munda bw'ogiteekamu olugalo etobye, etobye ebitobye. Kati we gagenda nga geeyongera geeyongera, egenda n'egirira ddala ddala wali eri ekitabo, nga ne bw'okwatamu obati kungulu bweti ekola ta ta ta, ekola fukufuku. Kaakati amazzi ago tosobola gafuna ng'omukyala osoose n'omuweeweeta ku bbeere, n'omuyonka ku bbeere, n'omunuunako wano, n'omunuuna ku mimwa, tambuza emikono, weeweeta ku nsingo, yisaako olulimi ku nsingo. Abalala ate mbagamba okuweeweeta, nammwe mutama. Nodda ku muno n'omunywegerera eddakiika 15, n'omuyiira amalusu. Bannange, tugenda kwogera ku nywegera entuufu. Munywegera ebintu abantu ne babeetamwa, nga buli w'oleeta omumwa aguggyawo, kale ng'akwewala, tayagala munywegera, n'olowooza nti oba owunya akamwa, naye nga towunya kamwa, naye ng'enywegera yo yamutama. Omubeerako n'omusonseko olulimi n'olusikayo n'omunuunanuuna emimwa, dakiika 20 oli ku mimwa. Nedda, ekintu kino eno ekyokweweweeta olina okukiteekamu saayansi n'obukodyo, si just kumala gakikola. So omukyala bw'oba ng'omaze okumusobbalaza bulungi oba ng'omaze okumuyimya bulungi, osobola okukkirira wansi n'ofukamira wakati mu bigere bye oba wakati mu magulu ge, n'otandika ng'okozesa olugalo lwo. Osobola okuyisa olugalo lwo wakati mu bukyala bwe ng'olinga awandiika nnamba emu, nga bw'onaaluyisa wansi wano omukira bwe gulina okuyingirira, ng'oyambuka paka eno ku kasongozo. Bangi mumbuuza nti, "Senga, omusino guliwa?" Kambalagirire. Bw'okwata emmana n'oyisa, olaba ekituli ekyo we kiri w'oyingiza omukira gwo gw'omwami. Kati yambuka, oyambukire ddala, oyambuka paka weesembera nga tonnaba genda wano ewakula ebiza, awo wewali omusino. Bw'oba ova waggulu eno ku lubuto n'okkirira, va ewali, kkirira paka ewali ebiza, okkirire awo wennyini ng'ovudde ku biza bwe, waliwo akantu akaliwo awo wetutandikira. Abamu muŋŋamba nti abakyala bammwe tebalina misino, togulaba omusino, oluusi gubeera munda. Waliwo n'abamu ng'omusino gwo gumanyi okubula for some conditions, ebyo tujja byogerako, of course not today, naye nga waliwo abantu abamu ng'omusino gubula ne gudda, abalala nga mutini nnyo guli munda, ng'okugufuna waliwo kihuudo ekyo ekibeerawo oba ekiriba ekibikkawo. Singa okikwata n'okiwenjula bati, ojja kukalaba nga gyekali katini bwe kati. Naye omusino ogwo gw'olaba, buli bw'oguweeweeta oba buli we gukyamuka nga gukyamusa bulungi ng'omaze oguweeweeta, guzimba ne guwanvuwa ne gukola inchi 4, inchi 4 bwe gusobola okuwanvuwa. Tegugenda, obuwanvu bwagwo tegugenda kwesobolayo. Ogenda kuŋŋamba, "Ee, senga, inchi 4 gwesobolayo ne gubeerayo buti?" Nedda mukwano, tegwesobolayo bwe gutyo, kubanga bwe gubeera eri munda, mbagambye guddayo. Omusino gutandikira ddala eno nga mu bisenge by'emmana, muwanvu nga bw'olaba omukira gw'omusajja. Bw'obuwanvu bw'omusino. Naye kati wano kungulu tubaako nakatiipu nga wewandirabye nti bakiyita batya ekitwe ky'omusolo, tetubeera nako. Kati buli bw'ogira gustretchinga ne guwanvuwamuko eno wabweru, osobola okufunayo nga inchi 2 oba inchi 1 ng'evuddeyo, nga gwonna gutujjayo guti guzimbye. So omukyala bw'oba omaze okumuwandiikamu eyo engalo gye nkugambye nti wandiikamu engalo, ojja kukoona eno bw'oti. Kansubira kyennyonnyodde ku inchi 4 mukitegedde. Temuŋanse nga nze nga sikirabangako. Gulina okupinduukayo, mbagambye guwaga okuva munda, kubanga mbala ezo inchi nzibala okuva wa munda. Kati wabweru wano nsobola okuwezaawo inchi 1 oba inchi 2, omukyala wabanga ogugwe munene. Kisinziira, emisino gya njawulo. Waliwo abalina emisino nga gwo muwanvu, nga like osobola n'ogunuuna nga anuuna swiiti obulungi bwoti, nga tegukutawaanyiza, nga tosose na kuggyako kino ekiriba kyenjogeddeko. Waliwo abalala mbagambe nga kali munda nnyo, waliwo abalala. So tuli banjawulo. Abamu bagisika ne guvaavaayokko ne gugejjamukko, omuntu n'abeera ng'asobola okubeera ng'akola ki, ng'anyumirwa. So bw'omaliriza okukola ekyo, ogenda kutandika okuyisaako olugalo mpola mpola ku musino ogwo, mpola mpola. Wabula osobola okukka wansi bw'oti n'obanga afuuyirirako empewo. Omanyi nga bw'onaafuuwa ku mata bw'oti bw'otyo, ofuuwako empewo eyo, erina engeri gy'enyonyogera omusino ogwo. Munnange, erina engeri gy'enyonyogera omusino, omukyala n'abeera ng'anyumirwa era ng'asubbalala nnyo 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 nnyo, nti kisobola n'okumutuusa ku ntikko. Kati ate mmwe abakozesa ku mimwa oba abagwa ku bbakuli, gwe ate osobola okukikola naye mu ngeri yo etya, nti osobola okumunuuna ng'anuuna swiiti. Omusino gwe guba nga guvuddeyo bulungi, n'ogunuuna ng'anuuna ka swiiti bw'oti. Olulimi luno luliko enjola, buli bw'oluyisa ku musino gwo, olaba ng'omwami we wandiwulidde ng'omuntu ali kunuuna ekitwe ky'emboloyo. N'omukyala nno bw'aba awulira oba obuwoomi bw'ofuna, n'omukyala bw'afuna, busobola okumusobozesa okubeera ng'atuuka ku ntikko gy'abadde tatuukangako. Nti omunuunako mpola mpola, omunuunako mpola mpola, oba osobola okuyisaamu olulimi lwo nga oluyisaako, oluyisaako ng'anuuna, akola licking, not sucking, bintu bibiri byanjawulo, ng'oyisaako ng'alicking ekintu, nti katugambe ndi kunuuna mubisi nga nuuna olugalo lwange, so naye nga sirutadde mu kamwa munda, bula ndunuunaako bwe nti, nakyo kiba kimukolera, era oba okyasobolera ddala okubeera ng'omutuusa ku ntikko mu layini bwetyo. So omusino ogwo bwe tutyo bwe tugukwasaganya mpola mpola. Naye teweerabira nti okyasobolera ddala n'okukozesa omukira gwo nga ggwe omwami, nti ojjamu ofukamira bulungi nnyo mu maviivi ge. Jjukira nagambye nti omakinga sure nti emmana eno etoba bulungi nnyo bw'oba nga oli mu kuzina mukya, I mean ng'ogenda kukkirira wansi awo, ng'osoose muwa ka romance oba kumuweeweeta. Kati omala n'omufukamiramu, n'okwata omukira gwo ogwo, n'okwata ekitwe ky'omukira gwo, okwata wano ng'agenda okukuba akakyabali. Naye ky'oba okola, oba togenda kukuba kakyabali, munkwate bulungi, omukyala, bano abakyala abatya akakyabali, era omugamba nti sigenda kukuba kakyabali, gwe kakkana orelaxinge, tomukuba kakyabali. Ŋŋambye tokola ki? Tomukuba kakyabali. Kwata unless ng'akaagala. Waliwo abakyala abatakaagala, naye bw'aba takaagala osobola okukozesa omukyala, naye ng'ate tomukubye kakyabali. Okkirira wansi awo, bagambye nti eno emmana eba yatobye, gikoonyeemu bw'oti omukirago, then oyambuke waggulu wali ku kasongozo we twagala, otandike okuzannyiikirizaawo omukira gwo mpola mpola bw'oti ng'ozannyiikiriza. Jjukira akakyabali otandika mpola mpola, n'ogenda ng'oyongeza sipiidi, n'omala n'okuba n'okuba paka omukyala bw'atabuka. Naye ate wano kweno mweno ensonga nkugambye nti ogenda kuyisaako mpola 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 paka omukyala bw'akola ki, bw'ayima. Manya paka omukyala oluusi bw'atuuka ku ntikko, ye kennyini ajja kukwesabira olekere awo, ng'amanya gaakuyisaawo kamaala, ebyalo byakugabidde tobala. So byebyo ebyange. Temwerabira subscribinga, kulikinga no commentinga. Ate bannange, ate woba okozesa omukira naawe ng'omukyala, obeera owoomerwa era obeera onyumirwa. Mubeere bulungi, Omukama abankuumire, temujjanga okwo. Mbagala nnyo, bantu bange. Yeah.